Sserulya buto teyeetuma, enjala y'emutuma. Weewaawo w'olabirira ddala ng'oli akutta omuyego n'ogamba nti anaagenda wali embazo. Nze Musisi Bbosa Geoffrey Munabusiro, olwaleero kye ngenda okusomesaako ekkanzu. Kati ekkanzu eno gye nyambadde, basabo ne banyabo, wano bwendi wano tosobola kugenda ku buko ne bw'oba okola otya, ne bw'oba olina ssente empitirivu nnyo, ne bw'oba oli wa ngeri ki, ne bw'oba wa kitiibwa otya, tokkirizibwa kugenda ku buko nga bwendi. Lwogenda ku buko, ogenda ku buko ng'oyambadde bw'oti? Ha, eno kanzu kyambalo kya kitiibwa nnyo era kimanyiddwa era mu mikolo gy'obuwangwa wano kikozesebwa, kibalwa, kitegeerwa era kitegeereka. Eyo ensonga bwe nyinyonyola naawe tobuusa maaso. Naye wano nga bwendi sikkirizibwa mu buwangwa kugenda ku buko, mba mpemudde n'obuko. Eh? Okitegedde ekintu ekyo? Ekkanzu gy'oyambala bw'oti tugiyita enteera. Wano mu buwangwa bw'oyambala ekkanzu enteera ku buko obeera okunamye, obeera okunamidde obuko, ate oba obuwemudde. Kyova olaba n'abagenda ku buko bano ababaluŋŋamya abeeyita abogezi ku mikolo bateekeddwa okubaluŋŋamya nti bw'ogenda ku buko teweegalanjulagalanjula. Naye osanga omuko akutte ekkanzu agikoze bw'ati ali mu kutema amazina alinga kidiikuula. Eh? Asamba nsamba ati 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 eh? N'ajambala ekkooti. Kyova olaba oba muyingira ekkooti mulina okugisiba, mugisumulula bamaze n'okukola ki n'okubazaala, awo n'olyoka ogisumulula. Eno ekkanzu tugiyita enteera, tekkirizibwa ku buko ng'oyambadde bw'oti, kizira n'okutta kitta. Era erinnya lyayo eddala tugiyita enkaamuuma. Katukomeko wano, mukome wano tweyanguye ng'omugenyi anaakyama. Ndidda ne mbalaba ng'envalidde za munnyo. Basebo ne banyabo, kaneme okwogera kuno nakulinga omukono gw'omusasi, kubanga munnange mba nfuuse kalikyejo ng'enjoba eri obugala. Bulijjo ekimanje bwe kita ensuwa nga lujjo, newankubadde azinina ku ntujjo afuuyibwa empaawo ddu, naye nze kanzazike ekibya ku lya Buganda. Awangaale omwana wa Nabijjaga.